Gambye yasose kujja nagamba ngenda leeta mujjawo oba nasobola ofumba naye kanginde muleete naye sikusanga ng'osibyewo oluggi ojja sula kabalaza nabadde ndi awo nga muleese kusanga mmeka saawa zabadde 2 kitundu zigenda mu 3 namuleeta namugamba naŋŋamba ono yasalawo bamulidde bijanjaalo bamulidde enkoko ono yasalawo kuba omukazi ayi lubuto lwa myezi 2 bazze awaka lunaku lwa jjo omwami alina abakyala 2 gwemanyiko nze manyiko nawo wafe ali muzoni yaffe naye naŋŋambye addayo n'omukyala omulala kati mwami olagize ng'ajja namukyala wakubiri ng'agamba omukyala nti munange ono mujjawo agenda sula mu nyumba fenna kazi neyebuuza tena nsulamu ntya ngodenze mwendi mu nyumba tuŋamba otya tusuli mu nyumba n'omujja wange ye agenda sula wa tulina luumu ekyo nagende wa mukwano gwe ono omukyala omulala ye nayingira ennyumba gwebaleese omugole nayingira ennyumba neyeebaka yagambye bali baaliwo nange naaliwo katono yaaliwo bwagamba assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu mbalamusiza baganda baffe mwenna abatulaba amanya yenze sakozi faruku embeera gyetuliko yakuyamba baganda baffe bano abowansi eno ebintu bingi ebigenda mu maaso omuntu wa wansi eno naye nga tuli powered by sozo yagamba nti otuke ku bantu abo abawansi agamba wenna wonna ng'olina ebintu byomunju ebya jimu bya restaurant ng'obikoye bibawe oba bimuwe katikati ku WhatsApp awo yita ku namba ziri awo ku sikulo mubere nga mukwatagana so baganda bange wano wetuli tuli nansana enansana eno wali emivuyo tegiggwayo buli lunaku kakati omukyalo ono bamuyita Faith omukyalo ono ayina ebizibu bye bawe yaleese mujjawe n'amumuleetako ekiro bintu biwanvu vaawo sulawo ne mujjawo n'amuleeta ku kitanda n'abagamba mwembi mugenda sula wano ku kitanda oli yamugambye oyo mugenyiwo mubuuzeeko kati mukumubuuzaako kutuuka okwebaka timwebakaawo mwembi ku kitanda kakati omukyalo ono waali atunnyonnyole ebintu mutegeere situation lockdown weetuuse embeera nga weeri maama nkulamusiza nja kusaba oyogereko nnyo tubeere nga tutegeere ensonga zino gwani amanya yongera ku ddoboozi Nabulo Faith bakuzaala wa banzaala Mbale bakuzaala Mbale owajja otya yobeera wa mbeera Nansana saidi ki wano wetukusanze wano wemunsanze okay wajja otya Kampala ninayo maama wange ne Kampala gye mbadde mbeera musajja yanzijja ku ssomero nga njiga byanviiri ewa ku ssomero ki ndi eyo nankulabye ku Masiro gye yanzijja nanzaalamu omwana omu mwana wa mwaka gumu n'ekitundu kati tuzze tuyombagana nga tuyombera ddala nga ŋŋamba nviira paka we yaleese omukazi we mu nnyumba nagamba atafumba afulume sooka olinde tugende mpola omusajja ono yakuwasa bazadde bo bakimanyiiko oba byali byammwe mweronda kkubo bazadde bange bamumanyi naye tagendangayo yengayo mwesanga wa okwagalana twesanga e Nabulagala gye yansanga nagamba atya ng'abasajja wo wamanyi n'ayogera awo bingi nange neŋŋenda naye ng'omaze okusoma nga tonnamaliriza misomo mbadde twali kumpi nga bagenda tutikkira bwe yajjira neŋŋenda naye abazadde boobagamba gy'olaze saabagamba era namala bbanga mpanvuko nga siwagambi olwakuleeta wa era yandeete ne Nansana gye tatandikira okubeera naye nitambuza obulamu bwetu nakuzaalamu nanzaalamu omwana otyo
Muna wali wa mwaka gumu nechitu. Kati muta andika diyo tabu, kache chiba tabula? Nechitabula era mukazi. Nembe elaze zenyini. Obuzibu uva kuchi, kubanja gala tegele. Omuntu okutuuka okuleeta omukazi ewaka. Byazze bitya soko bimenyemenye omuntu ategeere. Nze simanyi gye baabadde. Yabadde tasulawo. Ng'asula w'oli omukyala. Omukyala yebatuzza omugoba naye n'amugamba n'amuleeta ewaka. Ne bayingira mu nnyumba. Soko olinde. Omukyala webatuusa omugoba. Omugoba waate? Mukyala mufumbo. Bawe yamugobye nagamba dayo gy'obadde osula naye n'amukwata n'amuleeta ewaka. Omukyala ono bulijjo mumanyi oba omukyala bulijjo tumumanyi? Bulijjo mumanyi. Wamutegeera otya? Era twayombako era awo emabega. N'omusajja? Era kw'oyo omukazi ne tuyomba era ne tugenda mu LOC. LOC ye yatuyamba. Ne leero n'amukomyawo. Kati omukumuleeta? Wabadde omukoze ki? Sina kye namukoze, just teyabaddewo ng'ennaku bbiri ezo tatulekera ssente ate ng'ayinawo n'omwana we. Ejjo lwe yakomyewo n'omukyala n'angamba atayagala fumba afulume nange ne muviira. Kati mu kutuuka okuleeta omukyala yamwanjudde ng'ani, yamukwanjulidde ng'ani? Bulijjo omumanyi yagambye yasoose kujja n'agamba ngenda leeta mujjawo. Oba nasobola ofumba naye kanginde muleete naye sikusanga ng'osibyewo oluggi ojja sula kabalaza. Nabadde ndi awo nga muleese. Kusanga mmeka? Saawa zabadde bbiri kitundu zigenda mu ssatu. Namuleeta n'angamba ono yasalawo wamulidde bijanjaalo wamulidde enkoko ono yasalawo wa omukazi ali lubuto lwa myezi ebiri. Nga lubuto? Lubuto lwani? Lwa musajja oba eri gy'abadde? Kati awo sitegedde. Kati omukazi bw'amuleeta mu nnyumba ng'akugamba nti ono yasalawo bye mugenda okulya. Ono yasalawo kye tugenda okulya. Tewamubuuzizza nti ono y'ani? Saamubuuzizza kuba omukazi mbadde mumanyi. Okay. Akolera wali mu Lubigi. Atunda bukutiya. Mbadde mumanyi. Naye nga bulijjo beeraba. Saabifuddeko nze. N'ayogera yayogedde bingi. Ng'ayogera biki? Yabadde akuwemula buwemuzi? Busibu ki omusajja okutuuka okuwemula bw'atyo n'akuleeta n'omukazi? Wamukola ki? Yogera amazima. Siina kye namukola. Naye abasajja si nze asoose ate n'oli si y'asoose. Ayina abaana 7 buli mwana na maama we. Omusajja ayina abaana 7 buli mwana na maama we. So bwe yamuleese n'abagamba nti ennyumba erimu ennyumba erimu ebisenge bimeka gye musulamu? Rumu emu. N'ekitanda kitegeeza mulina kimu? N'ekitanda kimu n'omufaliso gw'abaana gumu. So n'abagamba mwena mugenda sulo? Tugenda sulo okwo. Nze nafulumya bufulumi wabweru. Saatawanye kwogera naye nefuluma bufulumi wabweru n'angamba todda. Kwe kwata omwana wange nefuluma wabweru era nasuze wa neighbor. Gye nasuze. Okay. Kaakati kitegeeza nti oli yabadde atandise obufumbo nga gwe bukulemye. Kikyozzaako kuba ninagenze owulira ensonga ziri ku wa chairman. Zatuuse tutya wa chairman? Wagenze n'omuloopa? Twagenze ne kansala. Ne tumuloopayo. N'amuyita n'amugamba mukazi we mufunire gy'omuteeka. Tetumwagala mu kitundu kyaffe. Kati simanyi gye balaze. Oba baliwali batera osula simanyi. Kati gwe chairman agambye oddewa? Kuba sitegeera oli w'embaale yagambye oddewa? Angambye enzira gye mbeera naye omusajja ansuddewa agenze n'oli omukyala. Baganda batulaba ebintu bino gye biri mu ggeto eno mu nfo zino nansana simanyi bwayiise sijuyi wawa eyoyo kasokoso embeera eno gyeri. So chairman agambye odde waka. Si ky'otegeeza?
Nolia mjeo, agenda mpangise nyumba ye. Ewa chairman omusajja ayogedde bigambo ki? Kubanja gala nonye ne chairman ambulire. Ye tayina byayogera era ayogera kusaidia mukazi we. Agamba nti nze yafunye obubi omukazi yabadde teyaze sulawo. Just yabadde baamugobye najja sulewo lumu then yenkeera agende. Naye yo omusajja gwe yabadde ekituufu kyabadde bwe kityo oba alimba. Omukazi yabadde yugumye ko. Omukazi ye yaze n'ebintu ye n'omwana we. Oba yabadde ze kusula kawa mala agende. Anti era si gwe okusoose okusula waawo. Yabadde ajidde ddala nga n'ebintu bagenda keera babiggyeko. Yagambye tufumba babiri. Teyagambye. Gwe n'ogamba sijja fumba naye. Kyekigaana fumba naye. Tekisoboka. Omuntu omanyi mutima gwe. Tomanyi kyakulowooleza. Wakuttira awo. Kati chairman wemuvudde wa chairman. Chairman gwakugambye odde ewaka. Akugambye oddewo n'ebbaawo oba. Ye omusajja yagamba ki? Omusajja yagambye tagenda bbeera nange era agenze. Teri muntu asobola mmulemesa. N'oleetaani ne neighbor wange yamutiisatiisiza dda agenda mmuvuma amugye ne ku muzigo wa pangisa. Neighbor oli yakusuzizza? Ee. Kati gwe oli kuki? Twagala tegeera oli kuki muganda wo? Nze abadde ansuddewo kati nga nsaba ku buyambi yenna ayinawo kaayina mbadde nsaba nnyambe. Mama Fina naye mbadde mukoola. Naye muganda wange ng'olinga omwana omuto okuyingira ebyobufumbo olina emyaka emeka? N'emyaka abiri. Tewakeera ebintu bino? Bakadde bo wangambye bali mbaale ate bano ab'omukibuga lwaki togenda n'obeera eyo? Mama wange ali wafunda nnyo. Ate nga mufumbo. Kati sobola kugenda embeera naye. Ate woddayo embaale n'obeera eyo? Nti kati tewali ntambula. Siina ngeri gye nsobola otambulamu. Kati omusajja okyamwagala oba omusajja wamukooye? Musajja yansuddewo kati nange namukooye. Kuba kati awo. Kati ennyumba gw'olowooza omusajja oyo bweba the chairman yagambye oddeyo ofumbe oli seefu oba weetaaga wandibadde odda waka wamu? Siri seefu n'akamu kuba yantiisiza diisiza dda. We namwesibako ennyo njalaba kyajja okunkola. Bwagamba? Bwaŋŋamba. Tweyanza nnyo tweyanzeege baganda ba liyalito ono gy'ali mu ghetto. Naddali nansana eno emivuyo miyitirivu ŋŋenda nnoonya ku chairman atubuulire ekituufu. Chairman w'ekyalo atubuulire ekigenda mu maaso. Naye nga abasajja kati wulira naye bannaye n'abawala ndowooza w'ojja omusajja nawo mwegendereze bannange. Omusajja musisinkanyeewa? Wakati wali osoma tyate tyatakupakuddeyo tyatakututte oba obadde olina ebintu by'otakola muganda wange by'otatuukiriza? Yogera amazima. Siina byezitatuukiriza. Omusajja waviiridde ku bakazi 7. Yagambye bali baaliwo nange naaliwo kati ono y'aliwo. Bwagamba? Bwagamba. Kati oli kuki? Siina ngeri gye nsobola tandikira. Siina we nsobola tandikira budde buno. Siina. Naye mwegendereze bannange abawala abali eyo mwegendereze. Tweyanza nnyo tweyanzeege omwana ono omukyalo ono bamuyita Faith. Tugende wa chairman tulabe chairman agamba ki. Tugende wa chairman tulabe chairman ensonga zino yazimanya atya. Okitegeera? Tutegeere ebigenda mu maaso. Naye nga lockdown ekaaye. Lockdown etabukidde ddala.
Manya Zedikson Maiga, chairman Nansen of C2A, on a coolé zone. Na kesi yoni mani yuko, umutara zetu kumatia, yabadi ne kansala na chitoli dia, na wajia kwa kisola leo, ngamba, mchuwalo obzuzu wafunyem, awaka, amriki na mkuu mbili, ayono mwana, ebi chitoli ngane kwa, nika tini inola leo, baze awaka, na kula dio. Je suis un homme. Tungapo tena nsuli mnyumba na umuja wange ya agenda sula wa tuina lumu echo lumu emu katilu agenda sula wa agenda sula kubuli kwa sula na fefemi tuweko basatu uba agenda sula wa ansi katilu mchana na uli danga minibajimu edeko na afuma na kwa mkwa ngoyo zentu notono na afuma na daewelu na agende wa mkwa wano gwe wano mchalo mnala jina ingile nyumba Gubali so mugole na ingile nyumba ni yebaka. Mbuke dokumacha, unumchala faith na agenda wa kansala wana mwecha mwusongezu. Kwa kujia wafe na fena wachi, na tutuliza bulungi. Tulumaze, tukama omuchala, manye omwami, ajie. Ofisi ya fatuli, nsonga chidala, imetiso kukole chito ngecho. Bado tundembo chise, chino chonga chabulabe nyo. Jetuli. Kuhanga, bolito mkazo wako vili. Na umusa mnyumba, ngonu mkazo umulala. Mba mkenda kutingana. Wawo mkenda kula utolu wa maji. Then, echi wako vili. Ono mchalo wako vili, ayigide mnyumba. Tutumanyi, yaba yeseze echi dalari chichama, chimulese na hita amanya maji nyago. Mungina mnyumba, mnimo mchala. Tufu boi yeseze echi. Iza oboze kutta oboze kulwana oboze kuwamba bwambi kukuyili na bina nenga kufetwaganye okikirize tubanga kiki mwaganye kitofu ekyo gama tuno ono mchala jayikirize mchala gwasanze mu nyumba banga mchala atobye nyune ne babwe kuva mabiga unabonna amuke na 12 mchala nagumikiriza tatabili abana nagumikiriza aina abana baleta abatali ba mchala oyo mchala nabalabirira atedde chikabili watoje watalgo munange ndese mujjo tubere fe na tubasatu munyumba tubitsoboke cyo mumukiro waziza konti umusajjo wono obaya mukoomo kubanga abantu waletiro mukazi woko munyumba rumwe mu kitanda kimwe kiregeze umucyaro no umusajjo mumubuziza obaya mukowa umusajjo tumubuziza tuli nsonga kiro akiye ari so mucyaro uyo na rugamba umucyaro yatayina yagenda sura Kukusara wa jasuli wa mnyumba yemu tumbuza ato mchalo wa waka na habano. Wadu tochawe itaga na katemba demba agala. Tumbuza kati wakuse chachicho utemu chitungetu. Katule jogulu kamgaramu nebasi. Agenda mtema akambi. Oba mtema, oba muo utuwa. Kukubili vena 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 utunila utimu. Singa badinga mchalo ya noba. Nganyumbi yao ilinjereere. Usula mbususi kwe kato wato mchalo wako vili. No problem. So kati mumaririza mtia. Katumaliza nga tugambi omugole tumugambi dao ye afune waraga warala tugambi mwami omugole wo omwetaga mujje wano bako omuteka wala nesusu wani wafu ila ne mnyumba tademo jingidamu aliko mchara kwa sene mnyumba ye yefumbile mnye mnye vintu vye wafumbile mnye nebawe ani atademo jingidamu omugole kutugobie omugole atuvile agende Sicha wabulawe nyeno mkazi wadda yo
buno bufumbo bwe kubanga obo omusaba kazi bamusindisa agende mu nyumba tekisi kya bulabe eri eri obulambo oyo omukyala omukyala omukole omukyala omugambi addeyo tutukirabe nga si kya bulabe kubanga twabuuzizza dda nti omwami omukyala w'okyawamuyetaaga n'agamba ye omukyala wemwagala era nsaba nsonyiwe kyennakoze netubuuza omugole biki kyakuleese ewa muno ngumanyi waliyo omukyala nagatwere omwami yandeese nedumu ati nojjukira ti nekumbeerezo yasooka muli ngaomwami atabuse n'omukyala ono byava ku ggwe ompeereza sente ezatalina kati omuli embeera emi nti oli lubuto kati wuoyo omulwadde musiiti bwagenda kupangisiza nnyumba kesi za covid za demisivirus zokka zokka zetulabe ezamaanyi ennyo mukyala kuyumba na mwami mwami kuyumba na mukyala jukira buli mbeera abangi nyo muli so close saawa eyo omwami n'omukyala mwerondaronda nnyo tompadde emmere ate twaguza emmere ate zino sente zigyewe zaguze kino wagenze mu bwenzi okoze bwoti ne bwoti ensonga tubadde mu nsonga nnyinnyi bwe ziti ezo demisivirus ezamaka mukozeewo okyokulaba ngaensonga zino zikkakkana ffe tugezaako just kubabuulira buulirizi just kutegeka tino kino kiri oto enfulalire si kyakubira tino bbanga ddene katubeere buli omu ayige munne bonoomuyiga nti oba asongola bwati muyige oba talinawo sente mana talinawo sente tomupeeka bupeesi tomugamba ti sente ziriwa nokulwa sente za kifuba muyiye bantu babiri mwembiriri mesedi waliziganye waliwo akalimira kali mu kyalo naa mpereza kadaako tweyambeyambe yembeera gyemaetekaebintu bino obuzibu tulina buli mu temunansa nekisooka obukulu tulowooza tumanyi nnyo buli muntu alinansana amanyi nti mugezi bwe buzibu tulina fasiti ekirala tulowooza buli muntu ngiye wamaanyi eri munne kigonze ndi wamaanyi kati njakola bwe nti bwenakola bwe nti waliyo omukulu ajja kunyamba kifuna ndowooza kati weby ate nansana munene nansana takoma wano wokka nansana municipality agatta divisions nnya tuli mitwalo na mitwalo gy'abantu ebugombe ebusukuma oyina yina nansana naye kasamunya ti nansana mugenda mulowooza akalo ka nansana kali wano va mu lubigi nenasana munene nnyo chairman nga tumaliriza ne sente za honorable Nabbanja abantu buli ku chairman LC1 kitegeeza gwasookera ddala ku ground sente zino waliwo amawulire agatambula nti sente tezatuka ku bantu sente zatuka ku bantu sente temwali gyesalinga bantu sente mwali gyesalinga bantu ekituufu kyeki nga gwe LC1 chairman Dickson Nansana ate Nansana nnungi okugereza ku Nansana ekituufu kiri nti senza Nabbanja LC tebaatuwa chance kuwandika bantu LC1 tewali LC yawandika muntu n'omu abantu abo babalekera ku division ne ba town agents bebana bajja mu wadizi zaffe abatukiikirira ku division eyi naye nga baati ba gavumenti tibajja bamanyi basipootinga ebifo byabwe naye tugende bamanyimu nabo kati bebaba kyansi eyo bawandiwandika abantu kitegeeza mwe temwanyigira mulimu ogwo temwafuna chance mulimu ogwo ate yetukwana bulungi nnyo kubanga owandiikaani olifaani ekyo kyatuyambako kubanga tugamba batugamba abantu 250 mu zooni enamba ezooni enamba olikuwandiikaani olifaani era era muntu ajja kugamba nti munnange kyamaani tewampandiika akunyiigire kibakibobaosobokunyigira town agent gwatamanya kumanya nti anyamusaawo olufe kyali kiyina kukolebwa kitya kyandibadde beta nzekuza okwange singa baddira ne bagenda mu telefone gundi company zezo yes
nebadira watitis nebayo buli munamu omutwalo kumugumu bana Uganda gumugumu omutwalo gugula kaunga kireso tano kilo tano kumugumu mwadi kilo tano buli muntu za kaunga yesu nari budilo omutwalo kumi ato obuseyo owaddeko abantu munana abaddeko abantu kumi na kumi na batano mu zone kiba kiyamba ki nebagamba mwe kenyini mwaba akola lisiti zino LC1 basolo musoro gwa bamanyi una saruni na olimu na kwesti kicho kendoza kubajja nga masimu gabo abogira ngatumaliza chairman ensonga zino government gachibaddewo next time baina chikola kati government gachibaddewo daba andi baina kubaina kuita policies so this is fit manya abantu bafu manya to abayi no mu teso asobola mukko at least atutumanyi twandika abantu mitabo bya fenga bino walali bino okay tu wajake namba tumaji kati gobe obera mutuze wafe obera mutuze wafe kati kwa kadi ya fe kyalo umanya tuye mutuze era ina kadi wanta oye watu ne watu tubate tutegera bulungi okay wasinga bulungi all right tuyanze nyo chairman kali mna poze abalozo ko ili amafumbo kuba domestic violence abafumbo zikendoza tukanye bukanya dati enembera sya rwerera tugumikirize oba munnale sekali ese tugena mwema kulwanagana wa covid yono covid atatutte atina bo batolo usungu ofumba abasajja usungu bali ku pressure za amani abasajja pressure vaba eva ku first of all ku famira waka agenda giri isachi alowoza agenda kuli isachi abana mwana oli akala nolowoza katina mu bachi sino kimi ne kimu sawo twali obuzibu kati ya omukyala kunde wat takola abadasu ya sede kuzijja mugwe nayo toyina nga pressure zirinya abange mbeera bwetu bweri mwebali nyumwe balire ddala ayagala oyamba ku mukyalo ono osobola okunkwa oyina namba y'essimu ezero 753 kyenda musanvu kinana munana asatu musanvu okay tweyanze nyo tweyanze.